West America gyebaleko ssebo, gyebaleka emirimu, webale nnyo tuweereza ne ttiimu yo yonna gy'okola nayo, webale nnyo mwebalire eddala. Amannya gange ye nze Munira Jiida, nga nsinzidde wano e Saudi Arabia, nga nsaba kunzuulirako ku mwagalwa wange ayitibwa Joseph Mugabo. Naye akozesa nnyo Joseph Yugi, Jose Yugi, kati erya Mugabo talikozesa nnyo, akozesa Jose Yugi. Era erya Mugabo bwonna olimugamba, simanyi naye ayinza okuteebereza n'agamba mbu nze ndi mugambye. Kati tukozese Joseph Yugi. Tumaze naye omwaka gumu n'emyezi mwenda. Namusanga ku social media, simulabangako tandabangako. Naye mmazeko contract yange, natera okudda ewaka, kati njagala akakasa kituufu anjagala oba ali mu bibye. Naye ng'amanya gatera okukozesa, akozesa eryange eryampita, ampita muuni Munira. Ampita Munira. Kati naye bwagamba Joy, bwagamba Joy nalyo tewaliwo obuzibu. Naye nga lyasinga okukozesa lya Munira, n'asanyuka nnyo nga wankoleddeko bannange, naye omutima gunkuba. Naye nja kweyanza nnyo Mr. America, era neebaza nnyo naye ttiimu yo gy'okola nayo, mwebale nnyo, mwebalire eddala. Okay, ndowooza nkulisizaayo, ndowooza otegedde mwana muwala oyo agenda okuddako eyasengesa. Bannaye tubagamba, bw'obanga oyagala ebintu bino nga tobyagala ku mpewo, tulinawo ebintu ebya private. Kati ate bw'ogamba nti amannya tugaleke, ate omulimu tuguleke, oba otukonfuse nze mukwano, kuba program eno twagala tulaga abantu nti ya ddala. Y'ensonga lwaki tugamba nti ali lwedde, kola video ffe tujja kukolera ebintu byo waneeno bulungi nnyo. Mwana muwala tugenda kukukolako naye ebintu munnange kyabuzeemu, otukonfuse nze. Toyinza kukubira muntu nga tomanyi bimukwatako, ate otandika okutamwattamwa, ate munnange kyekiri kye tugamba. Ayagala ebintu nga obyagala nga byakyama, tuyinawo kyetwalise private. Ebikoma mweni boxing omuntu ayagala nga bikoma mweni boxing. Ndoze mwana muwala omuulidde bulungi. Okay, tusimbudde. Wow. Anko. Oh, muganda wange Mugabo Joseph ugamba utye ssebo? Ndi bulungi ssebo, gye baliko ssebo. Kiboga agamba ki? Kiboga ali bulungi mpozi eyo. Kiboga ali bulungi yeyagala. Kachayi ko kafunye kake kaungezi obo okyakanoonya bunoonya. Akaki? Kachayi ke kaungezi omaze okukafunako obo nawo okyanoonya kanoonye. Kyanoonya kanoonye. Obadde okyali ku mulimu? Naye kati mmalirize era ŋŋenda kwewaka. Amiina, mpola. Embeera eri etya ekiboga eyo? Munaku zino enkuba efuuse ekizibu waneene Kampala, eyo kiri kitya? Enkuba ya ddala nnyo, y'amaanyi nnyo. Tejjaako. Weewaawo, kati amanya n'eddoboozi akubidde mpitibwa Jackst ya Matia. Nkukubidde okuva ku ODI TV mu program eyitibwa Evening Drive Love Surprise. Eno nno munnange ya mukwano, esurprisingakoko ku bantu abali mu mukwano, abeeyagala abali mu laavu. Bwe njogera ku mukwano ndoboozi oba ogutegeera bulungi nnyo. Ekiravulavu kaali. Omuntu yenna bwejogera ku ekyo, wali ojjeemukko ku ngoye zo n'oziteeka wali kasumaali n'obaako ky'okola? Nentandika. N'otandika kuba oli muntu mukulu? N'otandika kuba oli muntu mukulu? Olinayo omuntu yenna ayina gw'olinaye mu mukwano nga mweyagala? Bamuyita Idani. Wanje? Bamuyita Idani. Bamuyita Idani. Bamuyita Idani. Ono baba ayina obwangu. Bamuyita Idani. Ono mwana mulala bamuyita Jiida Munira. Ono ayina obwangu, takuluisa nakuluisa. Bamuyita Idani. Katumuddemu. Abayi tuli kuki? Ono ayina obwangu, takuluisa. Bamuyita Idani. Bamuyita Idani. Ono ate bamuyita mwana muwala Jiida Munira. Yes, muganda wange okutuseeko, nze nvuddeko oba gwe netiwakayo? No. Sebo?
Yes. Ogambi mwana mwana bamuitani? Bamuita Aida. Aida. Yes sir. Ali ruddawa? Eh? Ali ruddawa? Canada. Ali Canada. Ali Canada. Yes sir. Aina erinnya limu? Eh, aina limu sir. Ye Aida. Yes sir. Ali Canada. Yes sir. Omwagala nnyo. Yes sir. Mwana mwala gwe bayita Jida omumanyi amanyidwa nga munira Jida ali Saudi Arabia omumanyi. Ani? Gwe bayita munira ali e Saudi Arabia. Gula ori mufere nawe. Ah siri mufere. Eh. Ah siri mufere ngambi ono bamuita Jida oba munira ali Saudi Arabia ate kungamba ali Canada. Akoze atya? Munanga kusurprise nze kuna tugandi munanga. Mu surprise ngira ko kumayo one and only Mr. Mugabo Joseph okusinze wali echiboga. Yo mwala asinze wali Saudi Arabia. Njitegedde mutegedde. Kati ate munaye Jida ali Canada simutegedde. Andi kakati naye mbadde sibategedde. Teba malaga wa byama eri omuntu goyagala. Naye nga Jida ye jali sibo kiri. Bamanya Aida. Aida jali ye. Aida simumanyi tali yo. Aida tomumanyi tali ya tenga ali Canada omdatinga. Katara omuntu wekiboga datinga si we Canada. Atalo ono we Saudi Arabia gwe bayita munira ate ye ngo omdatinga nga ali yiri Saudi Arabia. Bonna bali nyanyonyi. Ebyo byange naye. Ebyo bibyo naye. Hey. Kale munangi ya kusurprise nze called life ODI TV program bajita love surprise. Tugambe ndimunaye tukubireko ku minister. Tumugambe ndimunaye tamulabanga kuliso yamusanga ku social media ngawo manyira avu netandika nekula tukusurprisinge ku munangi tugambe ndimunango linayo omuntu akwagala akufa bitole akwagala nnyo mutima gutu jjo omuntu Mr. Joseph Mugabo. Mugambe nange mwagala nnyo. Kwalya olwede kwalya kulira tandiso okusindika wano ngagamba Aida ye mujja wange bulijjo. Kwali akulira sebo lira yivu. Oli ku TV oli kuchi. Tuli live ku TV saa weno. Okay, andi at first mbadde manyi bya bulimba bya buya ekyo dola wada nkuwa abantu bange wano nga bibogera nawe. Lwaki Aida kuli ku mutwe? Lwaki era bogedde Aida? Andi kakati gwe mbagambe bagambe Aida. Andi Aida jali. Kwali akulira kirungi kwali akulira. Aida jali era una ali mukusindika buddolo obukaba wano ku WhatsApp agamba Aida bulijjo ye mujja wange. Nanga ayogera nga mugundi manager wange Rajabu. Ayogera nga manager wa Rajabu. Sobo nze bampita Mr. America Uganda ku bidde ndi live ODI TV ndi waneno e Kampala. Okay. Mwana mwala ayitibwa Munira gomuyita nnyo Munira lyerinnya lyotero muyita. Ya Munira Gladys Nakai. Ero kakasa waneno hizo gamba ntino umanyi mutena nyo kugamba hizo gamba ntino liku muntu akulimba. Esa weno buwe ntunua waneno kuprofilo yo ya WhatsApp buwe njitunulilo bulungi. Waneno kankebeleko kakase munayo. Kakase di munange surprise mwana mwala abadde munanga uli omutima gutu jyo muntu omu. Oli waneno oina nechifana ngo yamba de enkofira ya buru. Oina kantu mbulago, oina supreme mbulago, oyamba de jini, oina wantu we walingo, oina woli. Sebo siyegwe. Yenze kanyini. Ate ku profile yo kuoli ya WhatsApp olia osaza akaviri oyambadde saati erimu ebimuli muli ya lwedi alinga pink siyegwe kyekyo kyennyini pink red pink we bityo katino mugenda bulonda ne mujjawe wagenda bulonda ne mujjawe amanyiddwa nga Aida nze nkwagaliza onaku olunjo obulamu butuusizza oba Mr. America sebo kiriwe kiti yes sebo. At first mbadde maivi ya volimba. Kubaliwe namba jembadde nefana nyilize yomulenzi wangi. But mugambe mwagala nyono kusina. Kwa liya kuri lanza to gamba. Nzolide kwa liya kuri ya wakwanto sora mugi. Ero jasolo. Bwono chilo wa soboko jasiga la konze mkule ingile yu kudobozi yeri muna. Nenga kwa liya kuri. Maimulila naka igida. Nkwagala nyo dala. Neri wacho bagambye aidoyo. Agenda sigalango mtima kutu. Yama everything. Wotali mbaso anafuna tuloa. Kalo runakulunji. Nkwagaliza ulichimu. Kutambule bulunji. Abechibuga banda vile. Ebigambo bimaleyo sagala kutema. Wanji? Ebigambo bimaleyo sagala kutema. Wadobude buntu wala ngeenda mbulango. Neyo bigambo bimaleyo sebo. Aliku TV chisawa. Kwa ali sebo ODI TV. Eriku zuku. Yes sebo. Okay. Yeah, munda bila desode mulira. Tosobode mulira naye nga ate. Kusimanyi we mugenda kalongosa mwini boxi.
Aka Aida. Eh. Aida Nantaba. Aida Nantaba. Eh, bamukuwa bagamba nti emboko zake. Ati na nkwagaliza onako lulunji mukama wange echi. Naku tutambulie bulunji badde oliko ODI TV program Love Surprise over surprising omwaka lwao mwana mwala asinzide wali eri ebabaita e Saudi Arabia bamuita Jida Munila. E Saudi Arabia nga omukulu badde bakuita Joseph Mugabo sinza wali echiboga. Omugambe nsine guru munaye nkwagalanga amatage byenje nze njagalo nundire message yo nkomewo e Kampala nja jikubanji baleko ko ya so akulira kale babi olunako lunji ne yaba yaye baba bakuli ebali bagambe hey. Ntimba tumide ko nyeramba bonze ko mpula mpula bechi bogaba tulabire bela bulunji mukama kunkumire Mr. America we bale nyowe bale le dalamu kwano mutegedde omuntu gwendi naye nti Aida ya kivuga babale nnyo webalire ddala ssebo webale kunzuulira. Keke cheria yo nyao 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 romulabye kogwe. Hey! Mugera kukula fenona temu ino mumala unyao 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 mauko tawuruko sagwe. Look at you. Cha mkuli la cha kunywa cha san. Nabidi. Kuweku sente mulo. Mulo kuweku dai. Anti. Nchimanyika video kwa kwenye mide. Obada onga yevu za MC Afya sangi wawa. Kagai kano kasangi wawa. Nsangi wawa ku YouTube channel emanyiki duanga MC Hafi. Verango subscribinga, sharinga, likinga, verango commentinga. Juki antijoko mokole vintrebi wa manga oku sharinga, commentinga, no kulikinga. Video ziba zigenda viral. So sharinga, commentinga. Gendo venga odayo olabe video zona zona, video zinyuma. You know, ziri mu comedy mungi. So genda overengo nyumira sagala overengo sigala kechi ubaro mumbera wetyo. Jukira joko mokubango kore chintu echo. Ziba zengiro kugenda viral. Toera vila kusharinga na kusubscribinga. Nsigadenze MC Hafi.